Gwe nga toyambadde. Olaba ndi bwerere. Gera yambale mangu bunambiro. Kyuko de jova. Atemwe unya nyo oyo simwana wa mulujjalo. Kiki kye muba mutegeeza? Ate kati kye kyaliganya emikolo okubeera. Manya ebbanga gwere tuligitegekedde ejja emikolo. Ebbanga limugitegekedde nga nanyini maka gano yabakkiriza oba mwe mukola byammwe gana amaka gamu. Naye naye tulekeemu. Kati gwe ensonga gye yakwadde nti emikolo gyemekubeerawo. Nze mukwano gwe yangamba ogwo omukolo yaguyimiriza. Tegulina kubaawo wano. Nti yatuwa nsonga kati muli balikyadde tugala mugende. Ndowooza owulira. Ekyova olaba amaka gano buli ssaawa gabeeramu ntalo okuyomba biki biki mwagafuula oba kiddukulo gya bunoonyi. Simanyi nakumanya. Naye bannaye kati gwe weeteeka mbigere byange obaddewo abaana abo nga beeyagala nga bakola ki. Kati ddala emikolo omanyi gwe engeri gye tubadde tujeesunze. Ng'otuuka ekiseera akaseera kaabwe katuuse gwe ng'otandika otya obbagana ng'obawa nsonga kyenkuukuutirivu. Kati gwe mbutuufu naawe kibaleebalemu. Kati kembuze Masabo. Osinga baba okutegeera. Ffenna tetumanyi naye kisituka nkubulire kino. Kakibeki, kakibeki, oba omukolo tegubeeramu baŋŋanda, tegubeeramu ba mikwano, oba tugukola basatu. Omukolo gujja kubaawo. Gwe tugenda gukola. Tuyina ogukola gwo mateeka. Nze kyamazima kakibeki, kati ngenda kuddamu, ate ngenda kujja na fomati mpya.